Ochali kulutimbe mukwano gwangu lwa KSO wetuli nnyo okwongera okubanga tukutuusako ebyo ebituuse mukwano gwange gwe gyotabadde naffe tujja kubanga tukutabaza atusobole okubanga lwakiri tukutuusayo yonna njala mmala okuba nti nkutwalako munda mu ggwanga mukwano gwange erya Isirayiri okutunuulira omulimu gwe wabadde walina okubanga babakana nagwo ogw'okutaasa amagye gaabwe ssaako n'okusomba emirambo egy'abajaasi abadde amaze okubanga bafunye okusoomoozebwa wakati mu dwaniro n'ekibinja ky'abasajja bwe batyo n'abahamaasi Hamas eyongedde okubanga etondawo resistance y'amaanyi ddala eri amagye gano ag'eggwanga erya Isirayiri era nga emmundu eri mu kusindogomera mu bitundu eby'e Gaza yeeyo nkugambye eviiriddeko abasirikale okufa abasirikale okubanga balemadde nkugambye nti chopa zirabiddwako mukwano gwange ne mu kiro ekikeseza olunaku olwokutaano ng'omulimu omukulu gubadde gwa kusomba abo abajaasi abattiddwa okaleka gwa kusomba mirambo wamu n'okusomba abajaasi bwe batyo nno abakoseddwa kale nno birungi si birungi kubanga zino rescue choppers ezitransporting casualties ezimu zituuse n'okubanga ate zifuna okusomozebwa ng'omusajja omuhamasi nazoogamba nga tayagala kuziwanula waggulu akaseera kabadde kazibu nnyo naye kamala okuba nti nkutwala otegeere bwe gubadde mu biseera bino mukwano ng'abasajja abakulu abo batyo bagezaako okusenayo abantu baabwe abasajja ba Al-Qassam Brigades basobodde okubanga bafumya ka video akoleka motor sharing operations that some multiple Israeli casualties be transported to nearby hospitals bakubya amajage gwanga ya Israeli abafudde bafudde abalumiziddwa balumiziddwa kati batulaga wakati mu bikwekweto amajje gano sebu nga gali mu kusaba busabi bakama baago mutuletere chopa abajaasi baffe batufaako mutuletere chupa mutwale emirambo gy'abaana abafuddera ebiringa ebyo kumbe omusajja omuhamasi tabadde wala ng'ali mu kubanga akwata ka video akabadde katoleka that moment nkugambye ng'abasajja bakulu bano bagezaako okwagala okubanga basenawo emirambo gy'abwe ssaako n'abo abadde bafunye obuvune wakati mu nsi itaano y'abakirimaanyi kale nno mu mbeera bwetyo nga bwegenda maaso n'okubanga etambula abasajja bakulu bano abahamasi batuuse okubanga beewaana nnyo ne bagamba nti alhamdulillah ache twasubiza abasajja ndoza bajja kumaliriza nga batuyita bamazima nnyo kubanga buli kyonna kye twabasubiza bagenda tuuka okubanga bakirabako bana abasajja beeyongedde confronting amajage gwanga lya Isirayiri mu bitundu bino mukwano gwange ebyenjawulo era nga batubuuliddeko the most intensive fighting ebadde mu kitundu eky'obuvanjuba obwagatundu gwe bayita Al-Shujaiya wali mu Gaza eneno batugamba nti multiple factions basobodde okufafagana n'amagye ga Isirayiri utilizing a variety of weapons omusajja bakulaga ba Hamas wano nga beeyambisa ebyokulwanyisa mukwano gwange ebyenjawulo ne balyoka batuusa akazito akamaanyi ku majigana ag'eggwanga erya Isirayiri ebinja kimanye nti no byanjawulo ebiri mu kubanga bikola omulimu guno kati bakodinatinga mukwano gwange ennumba ze bakola ne bayigabanya Al-Kudusi Brigade kwatira wano kati ate mwe Al-Qassam Brigade mutandikire wali Matters Brigade please weyayo mukole wano Izuddin Mujahidini kumutandikire wano kwa gamba buli omu n'abako oludda lwakwata ne batandika okugezaako okubanga batwalaganya omusajja mbiri mbiri waliwo ambush ekoleddwa mu kitundu kimanyiddwa ng'ekya Al-Shujaiya eyo nga batugamba nti efiriddemu abajaasi nga musanvu ab'eggwanga erya Isirayiri n'abalala bayitirivu ne bagenda n'ebisago abasajja bakulu batubuuliddeko mukwano gwange gwatugoberera nti buno bulumbaganyi obulala obadde bukyasinze okubeera obw'omutawaana mu nnaku nga zizi zivuddeko emabega wakati mu nsi itaano y'abakirimaanyi ng'omusajja omuhamasi buli kadde apulaninga okubaako ky'asobola okubanga atuusa ku basajja abaisirayiri asooka tebatugamba helicopters were seen landing near the neighborhood to transport Israeli casualties on multiple occasions tulengedde endege z'abasajja abayudaaya zino bazirazi chopa akwegamba nga zizze ayite si mulundi gumu zizze enfunda eziwezeeko ne bajja ne batwala abalumiziddwa ne bajja ne banona emirambo so kati nga batugamba this marks the potence of Al-Shujaiya fighters operation is kabonera akoleka nti ebikwekweta abaana bali mu kukolera mu matwale gano
biongede okubanga lwachili bivamu ebibala waluwo mujaso mungu ofisa mulambo na abadde mubede mojeri ya gwanga ya Israeli nga vamo paratroopers brigade ya battalion chikumi mu emo oyibamuse wakati musitani badde ya namadala mochitundu chino echi alishuja iya atebo tugenze masekati ya guruwa nanda rugaza notutegede kwanga abajaasi basatu bweba tuno abavamo thadi Alexandroni brigade mukwano gwange nabo bweba tuno batiddwa abono babadde lwachili mu battalion ya lunana mukumi abamu balumiziddwa n'abamu batuso kubanga lwachili bafudde alkasamu brigade bagamba abalwanyi babwe nga bakolagana ne kuduse brigade ze batuso kubanga babalula to detonate an explosively formed penetrator EFP explosively formed penetrator akogamba yechu kompola ya bomu jibaita shawaze bajuko seza sebo netu kukubalula marukava tanka ebadde tuso kubange sembirire bitundu bino walo marukava tanki ndala ene tuso kubange kubidua aliasini tandem rocket propelled grenade bajita aliasim tandem RPG yonu na yuta gedenga basajja abamanyi duanga aba alkasamu brigade beba subodo kubanga bajia ambisa era nebatuko kubanga bakuba nebagunda nebasanyawo eno mkugambi marukava tanka ndala alkasamu tebakomyao batuso kwambushinga amajage gwanga eria Israeli causing casualties among its members awera indirect operation zikoledwa netulaba chopa ngazila ndinga okulira na mukwano gwange chifo kino okutransporting those killed or injured in the ambush then oluvanyuma tugenze mba alkudusi brigades military media unity yabwe tubulide kibadoni bagamba alhamdulillah akofirwa kimu mutendeza alhamdulillah anti bagambye nabo basobodde okubanga bakwata faqibu baro type EFP netu ko kubalule kimoto kacha abasajja abegwanga eya Israeli athaqibu type EFP sagadde wirabire nkubulide EFP kitegeza explosively formed penetrator nti mukolerere kintu kya maone kifuka bomb nayenga womunajitu za wonna egenda kubaluka no muntu emusese bulayenna akati eno bagita faqibu musajju wa kudusi forts ajasobodde kubanga bwati no akozesa okubalula ebimoto kebirwanya ebyomusajja oweggwanga erya Israeli era wano marukava tanka namba 3 naye wetukidde kubanga bwetyo egundiddwa abalwanyi bano bakoseza 60 mm motor rounds ne balyoka bagunda ekifo ombadde mukunganidde amaje ageggwanga erya Israel era batugamba abasajja bakulu bano abegatiddwa ku bannaffe aba alimujahidini brigades nabo balwanye abatuuse okubanga bakanyize a substantial number of motor rounds eri amajiga na geggwanga erya Israeli aba al-Aqsa Matters Brigades nabo ne balyoka bakola omulimu gwe gumu era batubulidde nti bano balumbye na hali oze military site ya basajja beggwanga erya Israeli naye mukwano gwange tesigadde kyekimu soncho yino kubanga omanya bibadde tebinnagwa kubanga Mata Abdul Kadri al-Husseini fighters balwanye abasobodde okukwata SM7 ne batuuka okubanga nabo bwe batubalubirira munanga abasajja abegwanga erya Israeli ne balyoka okutuuka ne batuuka okubanga abatwala nga tebalinnya okyali ku lutimbi lwa KSO wamu ne muzukulu wa Kasujja.